tukwaniriza ku celebrity eye we tusinzirira kutuusaako amawulire agocha agaffe agawano mu Uganda n'okwetoloola ensi yonna. Tukusaba o subscribing o liking o sharing tusobola kutuusaako amawulire agocha mbulaga. Olunaku olwaleero tukutuusizzaako muwala wa Bebecool ayitibwa Sali Beata. Olunaku olwaleero birthday ye tujaganyize wamu okumuyozayoza okuweza emyaka egy'obukulu 15. Omuwala ono ali mu sini esooka, mwana mto akyali mu senior 1 era nga yandibadde mu senior 2 naye COVID-19 yabakosa. Tumwagalize amazaalibwa amalungi. Happy birthday to you, Sali Beata Sophia.